inner, you know, is it supporting wheels to Akoze casters? Nenge ina driving wheels wakati. Tungojeke mipira wa wheels, driving wheels, is the one wakati. Tuina wa eriene ya wakati eno. Eno mwemuri electronics yena controlling behavior oba embera za robot eno. Nga mulimu radio, receiving a signals, mulimu ka microcomputer, oba buwaniso obwongo bwayo, bwe tuweleza ko instructions, kuja ku computers in his laptop, then kubera ko zi board ezivuga zi motor ezenjawulo controlling zi pump controlling zi valve zona then kati mulimu zi sensors ezenjawulo sensors emu erabibwako yeno eno ng'egiyamba okulaba ebintu ebigiri maaso nebera ng'eweereza okubaka ku ka microcomputer kaffe kali munda mu pump eyo creating a pressure muli etuula wano wakati then you know Peter utambuza omukka nerujja ku reservoir ya liquid yeno twakoseza 5 liters ebeso olotambuza. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.